Mugamba mutya bamikwano kansubire nti muli fine nange ndi fine. Mbaniriza nnyo ku Flora Hand Faces atanaba ku subscribinga mukwano. Kusabye subscribing ne ya subscribing edda Katonda akwate kyosinga okwagala. Video be kunyumidde mukwano likinga video, sharinga, commenting aka comment yako nkaniza nnyo mu comment section. Bamikwano, business idea jenzize nayo olunaku olwaleero ya okutunda okusubula obutebe no obu no netensi kakati tent sezo waliyo etenti ng'etuuza abantu ataano, waliyo etenti ng'etuuza abantu kikumi, waliyo tenti ng'etuuza abantu bibiri, bwe batyo. Naye kati gwe woba otandika butandisa osobola okuba nga tolina sente nnyingi nnyo za kugula matenti gali manene nnyo, okitegeera agatuuza abantu ebitaano, osobola otandika ne tenti eya sente ntonotono ng'etuuza abantu batonotono. Amagoba gonaafunangamu ate oddeyo osubule tenti oyongerezeeko tenti ennene. Kubanga abantu ku kyalo oba abantu mu Uganda basiba bakola emikolo zi birthday kwanjula simanyi bridal shower simanyi bridal simanya kukyala simanyi kwanjula shower simanya baby shower birthday biki okitegeera lumbe kufirwa oba okitegeera ekintu ekyo graduations mu Uganda bikola ki buli kanaku abantu bakola emikolo. Kati mukwano ng'onaakwata sente zo ng'oyina w'obeera ne woba opangisaawo nga tozimbye okitegeera ng'oyina w'obeera ezo zo sentensi tezivunda obutebe tebuvunda kubanga obutebe osobola n'otandika n'obwa plastics okitegeera oluvannyuma n'oyongereza ku waliwo zino emeeza ezaabako okitegeera n'oyongerezaako biki mpola ne wabeerawo n'obutebe buno obw'emikolo obwa siliva okitegeera obwo obw'omulembe ennyo naye kati obwo woba olina sente nga ziwerako osobola nabwo obugula obw'okwanjula okwo obw'embaga okitegeera n'emmeeza osobola nabyo okukola ki okubigula ne bibeera woba olina sente ziwera naye woba tolina sente ziwerako oba osobola okugulayo kale obutono ne bubeerawo naye woba tolina sente ziwerako osobola okugula plastics ne bubeerawo obutebe obwa plastic kubanga akamu osobola okukasuubulayo ku mitwalo ebiri n'ekitundu tebusukka mitwalo ebiri n'ekitundu n'ogula obutebe bwo kuba bo tebutwala nnyo na space opanga bupange bwe buti n'obupanga kanne kaako ne bubeerawo neki ne tentisi n'obeera nazo nti n'olanga gwe kennyini woba oli ku kyalo n'obagamba abantu nti bannange nnyina obutebe ne tentisi abyetaaze nkubira ku namba y'essimu bwesiti n'ojja ku social media n'olanga bantu bajja kukubira essimu kubanga n'obwoba tolina mmotoka oba olina okukola ki okubitwala naye opangisaayo emmotoka okitegeera n'omutwalira kuki kati nezeza emmotoka awo oba ojja kwongeramu kasente oliza oba omupangisizza kuba buli katebe akaka plastic ka nusu bitaano ekitono nusu bitaano naye we bakamenya oyo yennyini akakupangisizzaako ayina okukasasula okitegeera sente zo zibeeramu ate oba oyongerezaako bwongereza kati ku transport ono sente z'amafuta oba oyina ozisaba waba ayagala obumuleetere ku site ku mukolo gwennyini oba awantu wagenda okukola ki okukola omukolo gwo customer era oba oyimukyaginga kaakati ebiseera ebimu asobola ye mwennyini n'abyenonera transport costs ne ziba ku ye okitegeera n'abyenonera ate era ne bikomawo
wabata sobo de bieno nera, bunobi mutuwalida, era transport, aba ino kusasula. Echo mba mwino chogirako. Na yenga, eyo business, edika magoba. Ogula kintu kyo nekibeera awaka, bano nfiiriddwa, baafidde, nkukyala, bajja kubanga, tosobola kukola mukolo, nga bantu wayinu kubagenda tula. Tenti, baba bayinu kukola ki, okuzikupangisaako. Ate oba bwezipangisibwa, zikomawo. Okitegeera. Webyonooneka butebe bwatise, baba bajja kusasula. Okitegeera. Kuteka sentezo muchi mwebi ebintu panange biriko amagoba biriko amagoba ata amagoba gofunye ngo yongerako tetsi no butebe bigule biteke waka ositegere osobola kubanga go ino mulimo omulala no bigulira oba bakadde bo mukyalo Ngaba abantu abakoze emikolo bafiiriddwa biki biki okitegeera nga bajjawe uwe ne batwala ebyo ebintu ebyokkola kye tentisi n'obutebe n'abasobola okufunamu akasente okitegeera oluusi ne batakumenya nnyo okulabirira ng'ezo sente zivaamu zibalabirira gwe ng'okola kye gwe ng'oli eno mu Kampala okola bibyo nze mbabuulira osobola otandisa oba n'obukadde nga butaano okitegeera kati woba olina obukadde obusingako awo osobola ate okukola ki neera n'okwongerako okitegeera n'oba ng'olina ebintu nga newoba baagala tenti ya bantu 12,500 ogirina okitegeera newoba tolina mmotoka waka oli waba tayagadde kubitwala kubyetwalira Nobi mutwalira era kusasula. Nga ziri ez'obutebe ne tenti teziri iko naye ono transport ngokola ki ayino musasula. Byebyo. Bannange mwongere okusubscribinga, likinga, commentinga. Mbagala nnyo mubeere bulungi.